obusolo solo yokoze ebintu ntu tewali mu baana ba Cream ababeeranga mu bus ya Cream Production abatamanyi bwerere bwa Sera kubanga bwe yanywanga emisolo nga gimuyitamu kwegamba nga yebikkula engoye ne zidda ku mutwe naawe mula n'akasuka akagambo gati ekyayagadde nga kyakola genda ku New York gye wali osibira enviiri babuuze bagendeyo babuuze ebikolwa byo byewekolanga ku Happy Boys yonna bakumanyi saala gendayo bagendeyo babuuze butuufu tewali musajja asobola kugumira bizibu bintu ebyo omukazi noonywa n'otamira n'ogweri n'oweyanjala buli omu naakulaba bw'ofaanana oza banaakwesiga batya ng'eyakujja ennansana mu mayirungi mu bisiyaga ekyo ky'omusasudde agamba ati aje kuminde ku inkola video 2020 game changer king of analysis Mr. Gadget wetu wetambula so unakuruwa liru kuchano ya feno njagade tugere kunsonga ya haja luna mbili kugata ni mchala abade mchala we amanyikidu wanga ke misera nenga tali official suwa mpeta simu wowe nenga haja luna ya chala uwa ya gena iwaba mwana mwaluno ke mgisha sera na wanga atuka yu mbutungu ni mamu tegira so mbele eno mbele ze sajo ke mbele ntuize vitambula vize biyo gerwa binji ku haja luna yakubwa omwana abadamu tulugunya so mukusoko kufuna katusoke tufune haja luna tuli chicha yogera ku mbere no na omwana gwali na wani katufune haja luna mutuka woto soko sine ovanyuma nsibula ni na ogeze ko bulamu gako kola chi ndawo bulamu gako kola ni nze nakola ku production nga nkoze business era natuka kuno okubeera nga abantu abamu bagenda abamu nali ngena na bagulira motoka abamu nga ngoba nabo nga mapangisiza singa bakazi banga abamu naye ngokukumira uwo muntu nti omukozi oba oyinawo kyomukola ekyokoze nakyomusibawo abeerawo infact abasajja abaayitiriranga okumunsaba be bansikiriza okubeera nga nfuna ekirowoozo ky'omuganza n'omuganza talina mwana wange alina omwana namufunako emitanaba kuzaala n'agenda netwaddamu yadde amaze okuzaala nyeoku bizinesi na nze neewunya kyeggambye nti atalisiima katono n'ekitemi etakisiima ate mumanye mubaana mmwe nti teriyo yali buli nga talina waataakolera nsolo okugenda bolinako bw'oba ogenda genda naite okumaganya gy'okuza eki gyovudde bino ebintu bya leero bigenda kukoma ate leero era stiiro ojja kuba neetaaga music round about okyaneetaganga omuntu nze atasobodde kwogerera mizeeyo gy'olowooza nze ne musiru otegedde soogedde byokola kubanga nga nensiraamu nti nomubulira nomufula mukwano gwanze oyo mwana abadde mukwano gwange ebbanga lyonna naye purobulemu erye sibalina empisa ezitali mu bannamawanga balala naye ekibugize emikwano emibi gy'abadde ali nagyo era gye gyamu advisins ogenda mbu afune management empya mukuluma eganya okola ki omuwa erinnya nga yajja nobody osaawe naavaayo ne bamukubira endumu kiseera wuekyo bwekyogamba nti tolina ki zino enyimba munaana zinza okuba zantwala miliyoni ng'abiri haja luno mwewuliddeko kuva wenyini twafunye ku bantu abomunda abali mu kibiina kya Cream Production eno okujjukiza mu Cream yo yayina amakanda yasoka nebira n'amakanda ono kuhotel explorer haja luno n'apangiza abaana omwali ke Misero Akagato omwali ke Julie dona mbazira mavumba vumba omwali abayimbi bangi precious powers so nembera ne ke Misero mu audition zezo yakola n'abanga yefuna abaana bangi so ke Misero ono mukujja n'abanga afuuka ekyenjawulo going up no kuba omuyimbi n'afuuka neero olubajjo oba omuntu wa Haji Haruna mubiri owoku lusegere so mu mbeera eno ag'omunda ge twafunyeko ba ge twalumise ageegano nti ebikwata ku mwana mwala ono Sera ye omwana mwala amanya matuufu ye Kemigisha Sara naye nga amanya gano okufuna erya Kemi Sera yalifunira ddala ng'ayingire Cream Production nti Haji Haruna okugenda okuba nti wamufuna mumbasuka okumulaba ennyo yali nnyo mu vidiyo ku kyakabula kwate mwamwetegeza vidiyo ya Haji Haruna mubiri akasaali omukyala ono yali nnyo mu video yakola nga vixen temwamutegera bulungi naye eyo video yasinga omuleeta obe muwaniko kuba nti abantu yali mu video yakasali naye abantu temwategera so nakola kaima kwaita kagatu so Kemisere ono gwe ndonje gwe twogerako olunaku lwaleero ojo noti yavuddeyo kuba nti emwanika obuziinaabwe yeno eyabaana bwala eyaganya okwatukiza amanya ge nkuba kyeyo naye nga abese ebitundu by'emukono awo nkuba kyeyo eyavuddeyo naaba ng'ayatuukiriza ayogera amazima ebituufu ebiri ku Kemisera n'amazima agali wakati wa Haji Haruna ne Kemisera katufuna akatambi kano aiko mwena kakati leero ekindeese kwogerako dde ng'omukyala alumirirwa wadde ng'abakyala abamu banyigirizibwa kubanga wano mu Uganda kigambo
kutulugunya bakyala kyo wekiri. Era oli bw'akiwulira akisaako nnyo essira n'alimu okutunuulira amazima kyeki naye nga wabeerayo olusa amazima amakusike. Naffe abakyala nga ffe Lucy tetuba bangu. N'olwekyo nvuddeyo ng'alumirirwa. Olw'okubanga nnawulidde ennyiike y'amaanyi ku mutima nga boogera ku bantu ababiri be mmanyi obulungi. Ne sisobola kukyebeera kubaako kye njogera. Nze namanya Sara oba abangi gwe bamanyingako emiseera yajja yali abeera akolera Nansana. Buli omu amumanyi Nansana. Era bw'ogera n'obuuza Sara kubanga erinnya lya Kemisera Haji ye yali mutuuma ng'alijja mannya g'abiri ak'emirembe Sara n'ajjamu Kemi Misera. Kakati abadde yali Nansana awo. Tewali atamumanyi ng'ogenze n'obuuza Nansana. Emize gye yali akola buli omu yali agimanyi kulya mayirungi, kubeera mu bigurupu by'abakyala banne, kunywa buli kya kitamiza mu nsi muno. Tewali atamumanyi Nansana. Yabeera mu Cream Production ebbanga lyonna lyabaddemu. Mu butuufu obulungi bwe bwali bumuyambye ennyo kubanga abaana bangi abaali abayimbi ng'ovudde ku ye gwe baali bakaka bukasa abantu kubanga Seera we bagamba mu bayimbi Seera si muyimbi. Mwalimu abaana ba Fiona Sparkle mu Queen Production, mwalimu abaana ba Joanna Pearl, mwalimu ba Kishema Winnie, mwalimu ba Hot Kawa, bonna baali bayimbi. Naye olw'okubanga obulungi bwe n'effeesi ye, oba osanga ajja ebyo byonna byamuziba amaaso, n'atalaba baana kye baalina teeka mu ssente n'azimalira mu Seera. Ng'ebyo byonna byonna obitadde ebbali yali akigwana kubanga ogwo gwali mukisa gwe. Naye olw'okubanga Seera si muyimbi nga bwe nnasoose kyogera, baazimuteekamu zonna naye tezirina kye zaakola. Tezirina mugaso gwe zaakola kubanga zaafiira bwereere olw'ensonga yali tamanyi kuyimba. Ebyo byonna byonna babikoze tabirabye era tabisiimye. Yeekoze obusolosolo, yeekoze ebintuntu. Tewali mu baana ba Kuriimu abaabeeranga mu bbaasi ya Cream Production abatamanyi bwereere bwa Seera kubanga bwe yanywanga emisulo nga gimuyitamu kwegamba nga yeebikkula engoye ne zidda ku mutwe naawe mula n'akasuka akagambo gati ekyayagadde nga kyakola yeeteekako buli kiramu kwegamba nga naye nnyini nnyini asobaza okubeera naye nkino nkikola ng'omukazi alumirirwa abalala. Seera odiyo eno weeri bw'ekutuuseeko n'ogiwulira ngenda kuddamu ebigambo by'ebimu bye nalinga nkugamba. Tewali agenda kutereeza, tewali agenda kufuula kyoyagala gwe wennyini nnyini bw'obanga tewerwanyeeko. Genda ku New York gye wali osibira enviiri babuuze bagendeyo babuuze ebikolwa byo bye weekolanga. Ku Happy Boys yonna bakumanyi Sara gendayo bagendeyo babuuze. Butuufu tewali musajja asobola kugumira bizibu bintu ebyo. Omukazi n'onywa n'otamira n'ogwa erina weeyanjala buli omu n'akulaba bw'ofaanana. Tewali agenda kutereeza. Ssente ojja kubayita ba manager. Naye gwe kennyini wali batotudde wansi ne weggyamu emize egyo. Seera kuyisa emirundi esatu ogenda kubeera bw'otyo ppaka. Tewali musajja asobola kugumira mbeera zo mayirungi mwenge n'okola bino n'okola biri n'okola ebiswaza buli ekiswaza kyonna n'okimalayo. Omuntu ne waalibadde si wa kunyiiga bannanga anyiiga. Ono nzijjukira kye yali ku vokisi. Seera walinnya ku siteegi mu bigere ng'otamidde nga tosobola na kutunula mu kamera. Nange lwamiti gyali bamubuuze nga tosobola kutunula mu kamera naye nga baleseeyo banno bonna mu kibiina babaleseeyo basobola obbaleeta ne balinnya ku siteegi. Mu butuufu Haji nga tayagala na muntu yenna asembera ku siteegi okuleka Seera bonna baabalekayo naye n'ojja nga wenna n'ozungano ozunga engatto zonna zonna n'olinnya mu bikyo baalinnya mu biki mu kubisikambulayo engatto ne zimanyikamanyika mu maaso g'abantu olinnya ku siteegi mu bigere. Yeno njirikodinze nga njiweereza mukwano gwe kuba nkimanya ajja kutuusa naye nkubuulirira muganda wange. Tewali agenda kufuula ky'oyagala kubeera gwe kennyini nga tewerwanyeeko. Weekoze ebintu bingi tewali agenda kubigumira ne bamaneja ne bwe balijja bameka.
ameka tewali agenda kugumira bikolwa byowekola wera bila nechi kutuseko okumanyanga byonywa bikusinga kono okutegera no tandiko okwetekanga kembali esawa zineno ga mambo haji ya kutusakeze nkovu zonazo ina kumubiri sera wakwata ne wesale emisuwa mukubanga haji akugambye kolekera okunywa sigena kudamu kulaba ya nakudamu kusapons kupushinga nyimba zo kulwebe byowekola wesaze emisuwa yagala okuza haji tokomyo konywe dova dozi za makerenda tokomyo ko bakolo lwoga mambo accident bawe kasuka mu pichi mukama ya singo kumanya nange simanyo bane kya kutuka ko chimanyi si chimanyi ofundi kidovu de yongo mutwaziza swazizo yogedde ebintu ebichamu kuye nga aji nokutuka mu mbere ya jitusemu nyinza kugamba lwa kubanga gwe aji yayina sente sera alabiridde mu abe wa mwebona akufudde choli akugulidde zawadi zotagwana na kugwana ku bantu akutute ku buli TV channel kukoledde zi birthday za bukadde sera kiki kyageza kukola kubanga manyi bwategeka birthday bannamawulire bajja kujja bajja kubyogera kawo tutumuke naye bwoba ekisoka kya byonna toli muyimbi kyakubiri toyina mukisa kyakusatu ebikolwa byo byennyini omuntu akwagala nnyo nga akulengeredde ewala bwakutunula kooti sikiriza naye bwakusemberera eddakiika ssatu ebigambo ebikuvaamu oba wamutamyedda kino bakibuuzeeko n'abalala abazze babeera naawe oba wamutamyedda olw'ebyo byeweekola n'ebikugambo ebikuvaamu n'agagambo gw'okasuka awatali w'oswalira awatali mwana awatali mukulu baana bangi b'olemesezza nga bw'oyogerako boogezi bw'oti kigamba waagi agamba wakiri abo bagende ba patience powers baali bayimbi bonna baali bayimbi sera naye bonna bonna wabalemesa nga haja ali kugwa omuntu omwafu kasinze kugwa twagezangako mubuulirira naye ng'olowooza abiwulira naye essaawa zino kino ky'omusasuddemu kati olowooza ani gwa agenda okera ku makya akwesige yesi buno obusente babukuwa bakusuubiza ngenda kuwayo bwesina naye olowooza paka banaakwesiga batya ng'eyakujja ennansana mu mayirungi mu bisiyaga ekyo ky'omusasudde mbone weesala olw'okubanga osiikinga tension ssaawa zino embale ziweeteekako enkovu zeweeteekako ozitadde ku musajja atalina nakyamanyi haji nzikiriza alina obusungu obwettumbiizi era bw'asunguwala ng'omuntu asobola okuva mu mbeera ng'omuntu naye nga bw'ogamba nti yagenda ewammwe yagendayo nze kyemumamanyako yagendayo nga bboosi wo ng'obboosi w'omukozi wajja n'omwana ewa haji sera wajja n'omwana ewa haji omugambye abeere kitaawe era nga buli omu omugamba haji etata omwana nakkiriza naye nga naawe ekituufu okimanyi nga wajja naye buzi naye byonna nabikiriza ku lulwo olw'ekyo kye yali akulabamu n'okwagala oba osanga kwe yalina gy'oli naye byonna byonna tewabiraba zina ekyo ky'omusasudde oli sitaaka omukubeera sitaaka mufo ky'okutereeza ensobi zo n'omanya nti omusajja bw'aba yankowa lwakino otandisa ate kwongera kweswaza ebyo byoyogera bw'osanga omuntu ategeera nga nze biba bikuswaza buswaza bannamawulire bakuwaga buwazisera bakusima bakufudde ekyerolerwa kuba nze bwe ntuula mu bantu nga bataano yagalayo kino ekiwala dda biki bikyogera biki biki mba mmanya abategeera mwebali abasobola okulaba amazima sera bw'owuliriza odiyo yange sera nkwagaliza mirembe siina kusobola kwogerako nti ki naye ekikulu kyabyonna sera weetereeze nalibadde njogera bingi naye saagala kukulwisa ng'owuliriza odiyo yange kyenjagala sera weetereeze gwe kennyini mukwano gwo gwenyolowoeza odiyo eno kimanyi bulungi ajja gikuleetera ojja giwuliriza kuba tolina katisimu ya whatsapp nagezezaako okwogera naawe nalemeddwa kubanga munange kati oli bize naye kyengezaako kugamba weetereeze gwe nga gwe gwe kennyini gwalina okwetereeza omwenge haji gwabadde ng'akuvunaana lunaku gwonywa n'otamira ne weeyambula n'ofuka ekyoola ne weefukirafukira mu baana ababadde bakuwa ekitiibwa baali bakuwa ekitiibwa kya mami ne weefukirafukira mu maaso gaabwe ne weeyambulira mu maaso gaabwe lw'otamidde ekiro ne weebaka nabo n'obaddako n'obakwatirira abaana abawala banno byonna byonna sera bona abato bikyusiza mayirungi n'emikwano gye weekutteko mifu tebalina gye bakulaza abo weebuze bo bali ku ki baliwa okere ku makya okufuula ebagulesikani mbu gy'emikwano gyakuwabule ki nga naawe embeera gy'alimu yeeyo ogiraba
Kati omumuzigo mwemuli mazima ddala mugenda kubeera womutya. Haja abadde akulabirira buli kimu abadde akikuwa buli kimu abadde akikola. Kugamba nga sisuubira nti wali okeddeko ku makyano gy'ekintu. Naye nga kyagezaako okugamba seera tereera va mu mbeera zino by'okola biswaza wafuuka waalinnya. Oswaza ekibiina nange kennyini onswaza. Kyakulemuttereza buli bato kiterereza muganda wange. Olunaku gwange owulidde mwana muwala oyo n'agamba wino ku wino 2020 wino ku wino gwe tuleeta. Tukyayogera nnyo tuleeta wino ku wino. So mu mbeera eno nkusaba subscribing akona ku kadaako tukyongere embeera mmwe abakibadde bagiwengeisa boogera nti ffe tuleeta wino. Tetusooka kulipira nsonga twagala tubawe konko ne reality n'amazima ku mbeera eno. So 2020 subscribing enkola vino tuna ne kasavu kanyama WhatsApp number ffe tukonekaawo obenga otutuukako ku 8 4 5 5. Njagala okuba nga mbaagala okuba nga mugikoonyeko mugibaddeko. Of course Laja Ponyosef Oscar okuva ku C-Media kukwata Kuka Pro akola thumbnails ne graphics naye aba awaawo. Of course nange iMac I or CEO RP Promotions Music Promotions nagamba tukola tukola audio, radio, video promotion ne TV ne video. Tukola video, audio, then ne radio, airplay, promotions ne ground. So kuti kutukwatagana omuyimbi nanga abawandi byetaze tutuukirire. Njagala okuba nga mbaagaliza weekend ne mwezi guno gwa June umupia ugucha tulimu munga tenga tulimu lockdown. So Laja Ponyosef na mtu mwena masubscribe nga channel ya fi. I'm a kai kwa the position. I say now.